Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Sandra Melissa Ngavijo. By the way, gano maulide malungi nyo nyini dala wano mu art. Mu film industry, Ugandan film industry. Munange tuino mwala gubaita Stella Nante. Kamukebele kwa ku Instagram. Stella Nante. Stella Nante. Stella Nante. Esawe eno banange ye host wa mwasuze mutya. Eno masuze mutya program ya erudde nga weri and yatandikibwa omukyala gwe bayita Farida Nakazi wenenga it is officially produced by NTV and Spark TV. So twali shocked okulaba nti Farida yagisuulawo, but munnange omuntu aba n'ensonga ze, she had some responsibilities, that's why she decided to quit. So netubeera awo ne bagiteekako Ruth Kalibala, naye Ruth Kalibala yali atuddewo obutuuzi nga wonagamba nti mukozi waayo, ne bamuteekawo. So finally they got the main host, and that is Stella Nante. Congratulations baby girl, and she's she has been in art, abadde mu film for a long period of time. Kuva mu Deception. By the way, ye film gye nasooka okumutegeereramu, bannange bana abaana bazanya Deception. Those days of Monica, those days of Curries, bannange. Thank you so much guys. Naye mwakola omulimu bulungi kozi nayagala drama eno. Era wano mu Uganda gwe gumu ku muzannyo ogwansikiriza okujoininga film industry. Those babes baakikuba, bannange baali bazanya bulungi, oluzungu nga lungi. The story was wow. Finally nabera nga mukazi watu abera mu na vixini nga omujukira mukayimba ka Helena, Helena, whatever. Then waliwo Viola Orajusted abadde nnyo mu art nga abera vixini wazanya bintu bingi nnyo byazze nga akola ne mune mukama teyeerabira bantu bwe twali tubadde tuli awo munnange nga tebamuwa omulimu ku NTV nga tebamuwa sho ya mwasuze mutya era ng'eno munnange egenda kutandika. Egenda kubanga eragibwa from Monday to Friday era essaawa eza bulijjo. Katulinde tulabe oba ye anaakikubanga Farida. Omanyi waabairawo omuntu abaddewo, era tuba tusuubira okuleeta omuntu yennyini ng'asobola okukostinga ng'oli abaddewo. Hey, Uganda nzife bwe tutyo Katonda bwe yatutonda. So guys, this Stella, hey, tukukonjulajuletinga. Really? We konjulajulate, we what? We congratulate you. Bannange ebitabo byo nga biganye. Oluzungu nga lunzoganya bannange. Nafuna omulimu ku NTV. Oba nsigale ku channel yange. So guys, kino kya ssanyu kuba munnange muzannyi wa film okubeera nti kati ate ali ku TV ate ng'ali ku show ey'amaanyi bannange. Naye nga ye Stella abaddeyo bambi yagezezaako obuntu bungi nnyo obw'enjawulo. So baby girl, kongs, tukwagaliza buwanguzi bwereere. Naye nga waliwo n'abazannyi abalala bali ku TV ez'enjawulo. Waliwo abaana abali mu romantic bali kubukedde, nina gwenda bawo ku KBS. Naffe ekintu tukikwasaganya maanyi era nga tulina ne show yaffe enganzi eyother chat. Tubera ne live stories osobola ogenda ku YouTube channel no subscribing the chat n'osobola okubeera nga ogoberera life stories abantu bye bayitamu. They really feel like sharing to us. Era bajja mukome nagamunze nina story yange njagala kunyumiza era ne tukukwata munnange n'otunyumiza ne tuteeka abantu ne bafunamu eky'okuyiga. Okay, so don't forget to subscribe ne wano ku Sandra Melissa. Don't forget to subscribe bannange, mumpagire munjagale bannange. Irwaki mbakaka. Thank you so much guys.